gyali mingi abaana ba Isirayiri bwe bali mu busibe wa Falaawo. Falaawo n'abakabye emisana n'ekiro nga balumwa tebalina yamba, naye omununuzi bwe yajja bw'atyo n'anunula obulamu bwabwe. Abali mu kkomera ne bafuluma ne bayimba oluyimba oluggya. Nange nsaba kimu omwaka guno, mununuzi ajjeeyo gy'oli, kubanga n'amalatuuka ebibadde ebisibye byonna bikutuka. Abange wabeerawo enjawulo, omwoyo atuuse wabeerawo enjawulo, wabeerawo enjawulo. Watuuka omwoyo wa Mukama munnange yakolawo enjawulo, bwenjogera Katonda ow'ekisa wabeerawo enjawulo. Watuuka Mukama w'abakama munnange yateekawo enjawulo. Bataalina abaana ne bafuna, kubanga wabeerawo enjawulo. Zekutuweza kabazeegula, watuuka kabaka w'abakabaka. Wemanyi omwoyo wa Mukama munnange yakolawo enjawulo. Olaba yakyalira bangi, bw'atyo n'ateekawo enjawulo. Banywi b'enguuli bakyuka, wabeerawo enjawulo. Mukyala njawuza mujulira, bwe yatuuka n'ateekawo enjawulo. Munnange Katonda w'amazima, Mukama w'abakama. Omwoyo wa Mukama mu kiwombe ky'amagumba amakalu, bw'atuuka akazuukira bassebo ennyama n'ebitakulutiba, ebisaane by'empangapanga. Munnange yateekewo enjawulo. Omwaka gwe tuyingidde wabeerewo enjawulo. Mu baana b'abatasoma wabeerewo amagezi aleete munnange. Erinnya lye bamuyita Magezi, kabaka atalimu mbeera. Wamambira ebintu byo bikyuka, munnange wabeerawo enjawulo. Mu nsawo zo ateekawo enjawulo. Munnange Katonda ow'ekisa, obwavu budduka, bwatuuka Mukama w'amaanyi. Omwoyo wa Mukama jangu munnange, tukwetaaga. Tuno abaana b'okabaka mu kiwombe ky'amasiga amangi, munnange tukwetaaga. Awaddali ayamba n'akamu, omwoyo wa Mukama asigula abasibe b'amaaso. Munnange tukuyise kabaka, ffe buli bw'ebyasija. Sukaali n'ebibadde wabiruma, jangu eno omuwonya w'ensi eno. Longoosa omusaayi munnange, kubanga
ebiwanga likwetaaga munange omwoyo wa Mukama omwoyo w'entiisa bavubuka bakuyita munange omwoyo w'amaanyi abaami bakuyita munange omwoyo w'omufuzi mu maka gaffe tukwetaaga abakyala nabo baabano munange bakwetaaga mutali kabaka ebintu munange byobibula kwetaaga nange omuyimbi wo weewaawo Mukama w'amaanyi kwetaaga munda mu mutima gwange amazima tukwetaaga